Your government chasing work while over Russia take up a system of criminal justice. We have achievement esinga obomuntu okulaga nti abonerede ne revenge nti wetukirizibwa okutwalira mateeka mu ngalo oli bw'atwalira mateeka mu ngalo era naye aba avunaanizibwa abavunaanwa mu mateeka therefore mateeka galiwo okukola kyokola revenge n'okubonereza saza tumuntu abeere rehabilitated addeyo nga tetunaba kukakasa nti yejusa ku bye yakola nga tetunaba kukakasa nti abonerede Aochiwa chitegeza nti amateka tegana bafuna lwachi wegali. Nyewe tunaba chitegede nti ya vonerede, tegede nti ya kore sobi, yetu onze, okutesa ganya kusobola kubira. Mukola buli kimu ekisoboka okulaba nti ebakwata. Era buli omu yenna asobola okuyamba ku poliisi okutegera webo bali, agiyambeko, balabike nabo nga bakwatibwa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.